again atowera bira ku biri zenyini break gena mas ya neyanziza nnyo neyanzege bana fabe kumide ku Soul TV eggwanga likyagenda maaso n'okungubaga atukyagenda maaso n'okungubagira General Kasirye Gwanga oba Major General Kasirye Gwanga eyavudde mu bulamu obw'ensi eno. Ssaawa zino tuli ekinnawataka atuze okusinkana General munne bajeno tibafa babula bubuzi era ndowooza Major General gwe tuli naye Sibagala ajja kuba ekyakirambika. Bw'otunuulira ebifaananyi ebiri mu nju wano olaba ennyota era okkiriza nti ddala okyadde wa General. Awaka wonna walaga nti oli wa musajja wa kitiibwa tetujja kusobola kulaga waka naye ebyo byebimu ku bifaananyi ate nga tutegeezeza nti ebimu n'obukadde bikadde. Atuze wa General Sibagala atugenda kubeerako ko naye nga atunyumizaako ku General munne eyabuze obulamu bwe babaddemu naye kasooka atubuuzeeko oluvannyuma agenda kuba nga atweyanjulira ate tujja kuwumulamu katono tukomewo mu full swing n'emboozi. General tusanyuse okusinkana webale kutukkiriza kukyayirako waka. Banange nange nsanyuse okubalaba mwebale kunsuulira nga kiya omwoyo nga agira ki mu Buganda okusuulira omwoyo kale mu bumpi nsanyuse okubalaba mwebale okujja kairo twebale okuvuga abakulu bano okubaleeta nga bwe gambye amannya gange nze James Sibagala Kizza ndi musajja wa Fumbe nzaalibwa Bulemeezi Kapeeka nze nayingira amagye emisooti kitukola nasomera Kapeeka primary era ne junior we namalira mu mwaka gw'enkaaga amagye nengayingira mwaka 63 kati wengaviiriddemu ndowooza bajje badde emyaka nga 52 nabaviiramu so this is background yange. Wenayingirira mu magye Ssekabaka Edward yali akyali pulezidenti era kupasinga out yaffe yajja baali baleesa Abaisirairi ate nituddewo ne batraininga nga tuli Namaalu era yajja kutukola passing out ng'ebintu birina kwonooneka okuva olwo ndi mu magye tusobola n'omulajja oli abamu wakati mpezesa emyaka 2 nga nyize eki nga mpumudde naye ng'eyo history yange natrainingibwa Abangereza baali bakyaliwo nga tulina bagoba era mwaka 64 twediima olw'omusaala omuki omutono nga tufuna omusaala senti 15 Amini nga ali Kano bonna bagenzi yali kamanda yali Muteso yali brigadier Proto Sabani nitwediima ngona era naye mugenzi Onama yali Minister of Defense twagala omusaala bote nagamba nti tutuna mirimu mwaba muje temulina ki mirimu tulabuki butuzi sijja kuba musaala kati natuma Onama mugenzi Onama watuma Onama netuga nti tajja kutuwa musaala kale tukwata Minister wa Defense netumuteeka mu Kota Guard netumugalira bagenda okula nti Minister mutega mukutte bamugalidde nga kizibu oluvannyuma n'atuma Amini oyo abantu bamunyooma naye yali mutegeevu nnyo kubanga yajja n'atuwooyawooya okutujjako emmundu n'okutukkiriza okuta Onama naddayo ng'atugambye tugenda bongera omusaala tebananagwongeza nga chief of staff yali chief of staff wafu nga Kano so ekyo omutendera ne bugwa ne butongera ne butuusa ku siringi 2.5 tubeerawo muzaawano mu kiseera ekyo oyinza kulowooza ziringanga mmeka kati ezo kati mu kiseera kino nga bwe nkunyonyodde nti nze natandikira ku musaala kuba natereka ng'omusirikale ku siringi 15 ng'osobola okugulako esaati empale n'essaawa oba okuliisa famire eyo nga tonna baana baaki siringi 15 ezo
zaali sente za Navalio kati ndowooza bw'oba ozibalidde mu zaana ziro kati emitwalo ngaana mu bimpimpi. So bwetwamala okuta minisita netulowooza nti ebintu bigize eki biwedde netubaka ekiro netusirika tuba tuliawo ekiro kozi bakoze enkolagana waliwo abangereza balina amagye gaabwe Kenya kakasana kati gakyaliyo nga bayita bajoni babaleeta na trade nebatuusa awejinja kubaawo okusala kuva mu barasi wangu tugenda okudda engulu saa 9 nga barasi yonna bamaze ogiraki ogikwata naye bajja kasirise era nga abasirikale batendeke bakutambula bali kotagadi twana kotagadi yaffe yali nnungi era abangereza bagirekawo yali ya mulembe nga buli lwokwata ku amule eri eyaka neraga nti waliwo omuntu ankutteko bagikutte bamenye enzigi zonna batandisa okujjamu emundu naffe nga buli mulyango gwonna mu baraks guliko omusirikale balabatepe bamanyi twali kufuluma entima nti obuzibu gizeeki butujidde tubeera mpaka nga ssaawa 5 tewali afuluma kuva mu nyumba okusooka basooka nebakkiriza nga abakazi nebafuluma okugenda okweyamba n'okudda n'abaana naye nga musajja togira ati tufuluma ne batunyweza ne bamenya amasitoowa gonna ag'emundu ne bazijjamu ne tubeerawo tulinda ki ekinagira ki kinaddira akali ne batandika okunoonyamu lingirida ani abadde agira ki awogera ekintu kino ne batukwata era omulala omukuba ogwo yali w'amaanyi nnyo Brigadier Tadeo Kanyankole era ne babagoba mu bimpimpi nga baga nti bedimisiza amagye ne era after lo batongera muki omusaala naye nga Amini yakola kinene senga teyali Amini maybe ne minisita teyaliseddwa atola museke amajenga gakyali n'empisa z'amaanyi nga si bintu bikyamu bwe bityo tuli begendereza nnyo tukuva olwo Obote nagira ki nafuga Obote wafuga oluvanyuma nakyo kyaligande munanka nemuwanyiwanyi Amini kuba yali mukwano gwa Amini nnyo naye ng'ensobi eyo yava kwa Oporoto yali atendekeddwa Abangereza nga yeewala nnyo ebintu kugamba ng'ofiisi omutendeke talina nnyo nkolagana n'abasirikale ate nga tagala kukola kintu kikyamu kugamba nga busike tetumumanyi nnyo nga wadde bofuza nga tetuli mikwano gye Amini nafuna chance okusemberera ani Obote ate kumpi ng'abengulu olulimi lwagala kwatagana nebajjako Ssekabaka waffe byaddiza byebyo byajjawo tutambulirawo tutuuka mu 71 baagala okutta Amini bamanya tebaagala okumutta nayita kati ewafu banza bayize nali ndi Jinja ne bayita mugenzi Arube Brigadier Arube ne bamugamba ono olwo obuzibu nibakuba ebingola byaffe ekiro zaali ssaawa nga 5 kofiya tekiki nti Kampala waliwo obuzibu tebatubula kigenda mu maaso Kampala waliwo obuzibu ne basantuka okususula mu kampuni zibayagala nti zinajja okuyamba fabaleraga nti muddeeyo kakati mba nzirayo omugenzi Arube nagamba nti sibagala tuddeyo bagenda kubatta Kampala ebintu byononesi kwata ku banno mukwate mundu tugenda kulwana nasookera ku mugenzi Nkwanga yali munywanyi wange nnyo kano kati akyali mulamu yaliko nagulika minisita wa agriculture era wa Amini mwami Musoga alinawo Wamanga nina abantu bakuŋŋaanya bantufuna force tandika okulwana mu barracks Jinja naye ng'ekikwewuunyisa Katonda w'amaanyi abakyoli n'abalango nga bali 95% ffe nga tuli batono nnyo wanzi nayingira mu magye nga Abaganda tulimu nga bana tulwana nga barasi tugikwata olwo
kampuni emu bagifulumiza ejjewo okuwa ejjewo obuyambi e Kampala ng'ate Amini amaze okutega wano mu Kalitunsi wano ku sipya moto olwagwera mwambusya basajja ba Amini nga bamutuyita tuyanziza nnyo tuyanzige tuline Major General Asibagala olugendo luwanvu nnyo bino byonna betunyumya tetunatuuka ku mugenzi Major General Kasirye Gwanga naye akyazimba emboozi tugenda mukuwumulamuko katono tugenda kudda wano wennyini we tutandikidde tutuuse ku Spear Motors awe tugenda okutandikira katuwumulemu katono neyanziza nnyo neyanzige bannange mu studio ndi musanyufu kubanga kati nange ekkula lyentuuseeko ate sirirojja ndi ne Major General Mulamba olugendo gyalutandikira buli kimu akitottola akikuba budinda amagye kumpi aga Uganda gye gatandikira tujja kugukira ku General Kasirye Gwanga abadde akyatuleeta mpolampola tujja kutuuka General Kasirye Gwanga we yayingirira magye ne tubadde tukyali mabegakokko akoze mu buli government ebadde mu ggwanga Uganda okuva ku z'abazungu Isaiah Ssekabaka Muteesa Obote Amini abo bonna babinayisa bonna abaaliwo kati nga bagenzi azibaddemu era asavinze government eri mu buyinza paka lwe yawumudde ne General Kasirye Gwanga mu mwaka gwa 2018 omukolo gwalimbuya twagubatuusako obutereevu General tukyali butereevu ku SOT TV omunyo ku makya ye program gye tuliko tubadde amajewolo gayingidde gali ku Spear Motors awo tuba tutandikira we wali abasajja ba Bobote Amini urahado takazi tuzitanga APC byanne mpira mukaga omwabera bakoka bano fetu abindivya byatekebwawo company emwe yave Jinja yali big company nge dumira captain mwera bide ne bajikuba nsigadde Jinja na Rube n'abantu abalala company bajikuba ne bagisasanya bali bazo kuyamba abeerubiri ngira bazo gati rubiri ekwatiddwa songa amaje agali gawagira Amini gamazo jinyweza Abafrika wone badde Jinja tobakwata kota gadi nga tukwata kwasi ngansene babazo okulemererwa nga tulwana sigati tutudde watu amala wiki namba mu barracks gati tujjemu nga tumbigere gati tumanyi government tunywezeza abacholi bafuba nnyo okola nti government yabategiraki tegenda n'olwati twali twekyaye tibali batusosola ki nnyo kuba twali batono fe Jinja okujukwa twali abantu 100 asatu ate ne bakola ensobi ne baddira ofisa bonna olwokuba nti kanirakwemabega katono bwetuba twefuga nga tulina barakisage mu bataleni emu Jinja busirikale nga 600 oba 10 Jinja yasookerawo ddala first battalion eyo nga tubatina mwaka ogw'enkaaga mu ebiri nkaaga mu esatu ne batweninga ne bagulawo emoroto kakati bano baali bavudde ne Kampala bonna ofisa abakulu nga kati abafu mbalaba ne bajja bakunganira Jinja bapulaninga ne tubakwatira bonna mu mensi tewali kugira ki bamayinja bonna baalimu kano olubazeni zino ranka ngaffe zetuna za nene nnyo ranka ezisinga zikama ku Kano na Brigadier tabakwatira omwo era ngebyolutalo bibeera bwe bityo tumala banyweza naye ennaku 7 nga tetugyemu ngatto tetuzeeyo mu mayumba gaffe ng'emundu evuga musirikale ku musirikale ng'omuntu bw'amanyi barakisi buli muntu amanyi akanyomero era okuba kakanya kyatwala ebbanga ddene nga bwenkubule nti kyatwala ennaku 7 emirambo gyayiika nnyo kuba kwali kw'amaanyi nnyo nga buli wamu olaba obukyafu so tubagonza nene Kampala nabaana abazze abemalire ne babagonza Amini n'atwala obuyinza
oyo ayasoma ekirango bamuyita yali baizeni yali W1 aswa yali kalani naye twayingira ffenna amagye asoma ekirango nga Amini amaze okugira ki okukwata ku Radio Uganda ase nkimanya nti ekintu kiteredde tulinde ebinagira ki ebinaddiza Amini n'atandika okuteekateeka amagye ge nga bw'alowooza n'atandika okutukola twanzifa nzaawo bayize ne banzijawo ne bantwala Moroto naye mbanya ne Moroto era batwala n'omugenzi Nkwanga n'omulala naye mugenzi yali muvubuka Musamya Joseph naye ne bantwala naye netugenda era ne Moroto baate babakuteeko nga Osirifu abakyoli n'abalango nga bakyaliyo batutugema tugamba bantuze mu bantu ki ngero laba embeera si nnungi. Amini yali atandise okuwandika balekuluutu n'awandiika balekuluutu 300 ebiseera ebyo nga tebanakulowooza kubiyigiriza nyine kuolwo yensisitinga nebawandika bayigirize n'Abaganda. Akati omukisa omubi abasajja bano olwokuba baali tebanakumatira nti tunyozza buyinza balekuluutu babalya basimba layini olina gyeyo buleni gani oba mashini gani nakuba abaana abalekuluutu natewo 30 kuleni bamanya ate bakuluutu nekituwa omutima omubinze nenkwanga twanyiga nnyo saagala kubakisa ate nga okusinga abantu baffe basse tugamba neho netuddamu netulwana ate buto nemuzijjayo ate zitulwako netulwana ate buto barasi netugikwata ate eyo omugenzi yali so yaliko ne gavana wa Fort Portal muzeeyi ani oyo labatirinya libadirize nga yatukulembera nga ye kapiteeni Kanyankole Moroto yatwala batalya ne Moroto yali mwami Mulugwala yali atukulembera netukakanya ebintu nebitereera Amini atandika okupulaninga ate ekirala kiki nekinaddiza onasala nalondalonda mu ofisa netugenda Embalala nze nengenda Embalala n'omugenzi era Kimume so naye yatawanya Amini tugende training kubanga promotinga bofisa ku private kuyatandikira bawadde obwalefuna ati kapiteeni nabala nabo okusinga fu kasi abaga nti mugende Embalala muyigirize abantu bano batuke ku standard yaki ya ofisa tugende kutuuka Embalala ng'abantu tebakwatikako tebawulira nakirowoleza amangu olwokuba nti yali akyalina omukwano n'Abaisirairi n'agamba kabaweerezewa Isirairi n'aweerezayo abajasi bufisa bukano 12 era enyo yatutwala special genda ku koosi ereeta bano ababadde wansi ku standard y'obwaki yaba office at least eno soka tumala emyezi 6 tunakuddako eno naye nga bize bagenda batendeka nga koosi yali amaanyi paka omwaka mulamba era bwe yaggwa fenna netudda naye nga teyawudde emulanga ne batugaba ate butumu bibinja ebyenjawulo tukoze nasigala Moroto bano ne batulumba 72 okuva Tanzania nze nali nsinze tutekera kukola parade ya independent maze okusiba n'emigugu gyange n'abasirikale bange nali ndumira si kampuni tugenda okuwulira nti Mutukula bagikutte ngabaga nti kati bya parade mugireki mubiveeko kuba buli mwaka wabawo kampuni esinga era kujja kati system eyo wano twagidibya naye eddanga kampuni esinga nga amagye gakola parade bonna ebibinja byonna ne bikola mbamu ekibinja kimu kyekigira kyekisinga bebajja okukwata bendera
kuba kumpi n'ebendera zemulaba tizanyirwako si kintu kya muzanyo. Kampuni yange yali esinze mu Uganda yonna nga ogenda okukola kalapati nga biveeko sibe mugugu yolekera mutukula. Mugenze kukuba Batanzania buli muntu ogwasooka be bayita bakombozi ayo ndamba omulundi ogwasookera ddala batuufu abo be bajja n'abali baminisita bwe batuuka ekyotera ne balowooza nti batuuse ki Masaka kubanga Amini yali amaze okuteekawo kakoolaasi webagenderanga kakoolaasi alina kutuuka kyotera awo ne bakola defense yaabwe wetwabasanga nti tolwana tubakuba nti basinza amaanyi ne badduka ne baddayo bayitira nokusazawa wakamuswaga abasinga ekoki ntibasuuza n'emmotoka zaabwe nyingi ye muzeeyi ate yayita Mbalala naye gye bamugubira nagira ki naddayo muzeeyi ki jjajja w'abaana gye bamugubira naye nagira ki naddayo ekintu ekitatannyukyumyako naye nga bityo byali tubireyo twagenda okulaba ebintu nga biteredde nze yava muloto naye kampuni yange ne banzizaayo tutandika okubeerawo okuga naye obulamu bwali buzibu. Abasajja abo batuyisa nabo bubi batandika okutta abantu ate kyakola bubeera kikyagonza amagye kubanga amagye aga UA gaali banungi nnyo nga matendeke gegigandi gatendekebwa Bangereza omusirikale tafuluma bweru ofuluma bweru lagawa okumala emirimu obeera mubarakisi buli kimu kyekusanga mubarakisi mmere yonna bagyeta mubarakisi naye bano batandika okukutta ki abantu gwe batya oba gubaloza nti ayinza okufuna obukulu bwokka bwasookawo nga etere kabira yaabwe obakugisamu amaaso olwakufa batta abantu so amagye ne gaggwamu ki amaanyi nattanya abeyaforce abo ne muganda wakasirije yali mu yaforce naye bamutta luvannyuma kandi tandika okwekyawanga amagye ne gatandika okuggwamu ki amaanyi tukola naye nga lwakunakola tutya era olutalo olwamuggyako Amini lugenda okujja nga fe amawanga amalala tetulina kyakukola adidde abasajja bano abawansi okuddira omusajja atabeera ofisa oba ensio tebamuwa meja namuga nti gujja okukulembera ki kibinja ekyo so nga ye nga yali omusirikale omutendeke yali akimanyi nti kissa amagye ki wansi ekyo kyamalamu Amini ki amaanyi obutale bulwajja nebatandika okutuweerera nti mmwe mukolagana n'Abatanzania n'abayekera abajja naye mulinde olutalo bunaggwa tujja kubatta tugamba abantu betulwana nabo batukubanga BM eyo gyemwayitanga sabasaba nga baga nti fetuwa information bali ne bagira ki batukuba nze ninayo wano mu nyumba neŋŋamba omulaba ali eri nti tuli wano kuba nga nange mwendi nawona sabasaba yali eti temwagimanyako mpulira masasi mu bikompola 7 sabasaba tugirina nafe tugirina wano nungi nnyo en'emidumu 40 yamaanyi nnyo baali bagireese nga abarasa bagiwadde Abatanzania yali bagiretedde OAU okulwanyisa South Africa mundu nungi bwo ine sasiriya luwa mami sasiriya nakania ekikompola kyange kyali wano kyalagawa waliwo ekikompola kyange kyali wano ekyanakani ekyemundu eri enene tekiriwo babituva bweti bumweva kuno paka wano obwangu nene nnyo nungi era mundu nungi nnyo boti kubaya kati twasobola okugula zaali 20
ku mulembe guno gwa Museveni tuteeka mu lubiri awo nze nazisooka okuzibairako abarasa ne bajja bazituyirizangaawo ejjamu n'olubuto ng'omukazi anaatera okuzaala luvaamu kayinza okuba ekinyi ekyagala bwebanga ettaka gonvu kyagala okwenkana eddiiro lino ne kakati olwokuba nti mumirembe gijja gikyuka bongeramu katono naye nga zikyaliwo kati wekikwewo ezaalwana sematala owokubiri mundu nkadde nnyo nez'amaanyi nnyo era tukuba abatanzania naye nga bana abasajja batugamba nti mwe otala bunaggwa tujja kudda kummwe tugamba kino kiki tulwana tuzeeyo abalabe era nga kiwali kyakola nga abasirikale fe nga tukyulira naddala fe abakulu fe nga tukyulira nga tulina kyakukola tuguma tulwana naye atanzania ne bajja n'amaanyi era baba bamaze okukwata mutukula yenna bazze bakutte miziiro bikini Amini n'atuyita n'agamba tuddeko emabega tuteese twabe ekyokukola nze ne mubula nze Museveni otalo tusobola abasajja bano Abatanzania bazze naki n'amaanyi ogamba Amini Amini mu bukambwe yali awuliriza yali awuliriza era twali ku luguudo olwo lulaga Ntukula waliwo kali Tunsi mutwakolera olukiiko olwo nemugamba nti bwetwosale magezi kutufunira abasirikale balala oba emundu endala emundu zaabwe zisinga ezafaki amaanyi kuba twalinaffe emundu nga sizaamaanyi twalinaterali sinaterali ate nkadde nnyo ezitakyali ku mulembe zitali mobile ogisimbaawo bwemutaba bantu 20 ogisitulawo ati kuba kilomita 6 nagamba mufube mukube mukwatize ndagiriza emundu endala okubawa ebweru kati nga zino SMG zitulina zitandika okujja olisankyu zitandika okujja twali tuna esasaala z'Abangereza ne G3 ez'Abafalansa amina kati amufube emundu gyengenda okuleeta ejja kuba yatugereza nti ejja kubanga muri wano nga mukuba bukoba tumati tufunye emundu yaki oba eyindi manyi obulungi Masaka naye nange nebukoba bansibirayo ko mukomera webale nnyo kati gye mujja okuba kufe kale tudde ntulwana butanze ne buleeta amaanyi naye kyatuyamba enyonyi nga tukyalinamu bapiroti n'emmingi nga zikyaliwo ennyonyi ezo bwezajjanga batukubanga ennyonyi netulanga tusabe obuyambi bw'ennyonyi anga ennyonyi ejjeemu nesirisa zino zonna naye ebyemu gyeŋambye tebadde ejjukuba kubanga ebeera ku motoka era ennyonyi wegiraba ejjukuba obutereevu nga bazikuweeka nga basirika olwo nga tusala amagazi amalala kiki ekyokukola nze kuba ndi sekita yange yali emutukula amini eno Erakayi gye nali ngenzeeyo ne PC 16 ebimotoka ebyegamba ebyempiira ebyo kumpi batale enamba gye naye ya infantry ne bankuba nawo nalumizibwako ne batusalako nga tusobola kudda kuyita kyotera okudda eno era kyampaliriza okuyita lwamaggwa nengenda mpaka Lyantonde manyiyo Abatanzania bamuze tusalako olwo oyise erumbu gwoyambuse lwamaggwa twavuga ekiro kyonna twadduka saa za lwaggulo obudde ogenda okukyamaze okutuuka e Masaka ne omugenzi mbanga twabasangawo nebabulira situation nga bwebadde nenkuba gye bankubyemu nabagamba ati kina mutawaana atudde twalume tukwata wano ku maini olwo tukula muva Masaka kati mujja direct tubazeeyo olwo nga bamaze okutuuka ekyotera Kaliso tebanatuuka Kaliso nga tebanakutuuka nenkwanganaga tugende kuba yenattaaka tugende netudda
etugenda omanyi bw'omuba mulwana si ekintu kyokka nti otambula nga bw'otambula ate ndowooza oba obuyekera bulungi bo bali suicide banguwa naye muno omusirikale owa bulijjo entambula yaabwe nafu nnyo babala nnyo obulamu bamala kwekeka ne mutumayo leeke batuusewa movement kyeziriwo mulova mugenda nentuuke kaliisizo mbeera na kampinga kaliisizo ne bankuba nze kaliisizo twali ku kyuma kyemwanya we kaliisizo waliwo nekikuba ekikuba eriyita lusaka lwa mmese kyakuddusa webale nnyo so nebankubirawo naye nga bayambisa bm nabo nga tebaleeta maje ifanto yabwe nga tejja butereevu kuffe netugambe nga kino kisusi ate netudde emabega kiwejjojo Masaka netuga nti bayita olukuŋŋaana otwaira lugize eki lulemi omusajja tetwamugamba takikozeeko omwami mwali muno Meja Ekoko yasapootinga Meja General yali anyeraba netuyita olukuŋŋaana twatula mu officers mess Masaka tuteesa tugaa tugamba Amini ate se n'abayekera otalo lunyinyitidde Meja n'aleta ekiteeso nti bwagaana fena tugende nga twetegese tumutirawo Meja General nayajja Mondo bwe yawulira ekigambo ekyokumutta ne briefcase yajja nayo mwali n'ebintu esente yanyirakawo mu meeting yabanga afulumye bweru adduka n'akumuwa Kampala ono tuli Masaka mesi twali n'omukulu akubiriza olukiiko naye nga tumaze okisalawo nti tujje twerondemu ofisa tujja olulongo tulina okuteeseza mu Bulanga yali edikota yaffe ne Amini bwagamba ntakkiriza kuteesa nabo yeekera tumutirewo abaana afe bagireki bafe Mondo okuwulira ekyo yadduka ne briefcase n'agiregawo tulaba mukutazze tuddayo netukuba ate baaduse olwo ne batukuba kubanga batusuzaawo emundu tulina artillery zegambye erina besi yagala kwenkana wano bweti abaziko zonna ne badduka nze nensigalayo n'abasirikale bange era okuzitika ku motoka zatutawaanya nnyo kiwejjowejjo Lwera bwentuuka mu Lwera neŋŋamba nkwanga ti nze olutawo n'olukiza eki luvuddemu n'emmotoka zino zenkozesa zagala service zirwanya emyezi nina okuzizaayo olwo nenindira chief of staff munyonyo mugenzi afende motoka zagala kola ki service wano tutuuse kuba mazzi tujja bahoodinga atirisi tufune emmotoka ki endala kasaba akkiriza nti nzijjeyo nemanya nti nzizeeki mponyi nanvuga mmotoka nga nzituusa mu Lubiri olwo ngenda nali nva Bondo nga yunti yange njala kuzitwala Bondo naye nga mutima gwe gumaze okusalawo totalogeze eki ndivuddemu ezalemerwa nga nziteekawo mu Lubiri aba abaana bange tugenda ne famire yange ndabako kuba bamanya nti nze bawula nti bankubye bandabirako wano mukampala ennaku 2 ze namalamu olwakadde kati olukasirye eggwanga akiyingiriramu wakubanga waliwo akaseera kawanvu nnyo ketugenda okubuuka eggwanga oli mutuufu yali musajja Amini yajja n'awandika abasomi abo nga ayigiriza maapu abasirikale be naddala bano abaatirali yali naye ng'alimu West Nile ng'akola nga kugamba yali badde bwatirali ng'ayigiriza byakusoma maapu ofisa n'abo abaatirali Meja General tutandise kasirye eggwanga emboozi yeeyongera okunyuma mbadde nsaba onzikirize tugendeko mukuwummulamu katono nga bwe tutandise omugenzi kasirye eggwanga kati tutandise okusoosootola katuwummulemuko katono tudda n'emboozi eyakasirye eggwanga okuviira ddala awo paka lwa bingi ebibuukiddwawo awo wakati bibadde bingi Meja General Ssebaggala binyumyanga Lutabaalo era ddala lwali Lutabaalo tutandise okusoosotolako
Meja General Kasirye Gwanga otugambye mutandika ddi okulabagana n'omugenzi? Kasirye ntandika okumumanya ndabaga nti bamuwandiika ng'omusajja omuyivu ajayigirize amaje okusoma maapu obulungi bwayo bazene twatukifaako era eyo oba omukisombe oba omulungi ne bamutwala atewa Arua Baraks yali ng'yateera nayo mulimu ateerere ayigiriza abateerere kuba ezimundu ennene tezikubwanga tezirinaki kujja kati zino ez'omulembe neziri ezaffe ndaza maapu ete okubaawo so nze nali Baraks y'Ebondo ye ataaliwa nga ye ali Moyo naye alikola nka ya wansi kati tetufanganako olabulizi ti ogundi kuba yali staff sergeant nze nga ndi meja tuyitangana okwakati bwebamala okutujjako batusibye nze okukolagana nnyo naye mweno gavumenti bamala okutusiba ye bamututte Tanzania nze bansibira Luzira batadde nze mbandi wankola mubumpi mbandi eruza nengamba nja kugenda tukola obuyekera kozi naye kyagira ki kyalowooza nga tujja kuyeke gavumenti zino ezaaliko obusuju obote suju yani batukiplaningidde bane bafuna mukisa nabe batamangu almost tebatuteera kumu najja n'abaana ekirowoozo ekyo omugenzi Nkwanga tebamusibaako yalina bano bamuzeeyi nga bajja ne mukoddo muwe omusajja ali munagaga we Masaka eyo yabalaba n'amugya mu mangu ne bakwatagana n'Enkwanga ne batandika obuyekera netuwuliranga Kasirye Enkwanga nga bakola obuyekera bwabwe obwo nze bwe nva mukomera saali namutawaana gonna alumba bulumbi Nkwanga naye minwali nalina mukoddomu wange ng'akolagana ne muzeeyi batuzaala nga bagati batuzaala Bulemeezi nga bamaze okumbula nti bw'ova eno tukutwala butereevu wa muzeeyi kuuzekati ginamuki mutawaana naye ffe ne waba okusika omugwa abaali aba UN nga baga nti tebalagenda muzeeyi atusibisiza yaliko Minister wa Defense ne baga nze kusinziira ku ntegeera yange Museveni agenda kukwata gavumenti oba mwagala batemugira ki abalala bakyali balamu ne baviramu babuulira nze nabaga nti oba mwagala batemwagala Museveni agenda kubeera pulezidenti era nze nja okugenda tandika okukumaakuma abasirikale kati nga tutuma amawulire olinaki nebaga nze naye baofisa bange basatu n'abasirikale 30 nempuliziganya nekyali Gonza Meja General era banava mukomera sula wiiki emu bano banabe nali maze okuteesa nabo ne batya abasirikale bajja boofisa bona saagenda nabo nengenda ate musika okwoyunga nani ne muzeeyi era nga system yaffe bwe yali basobola okuntwala mu protocol sayansi biki okunjigiriza ebyo nga byali n'obulamu buzibu kyagala nga tutudde tuvuddeyo unisi nyingi zetubaddeko nabadde ne Ivan Koreta tubaddeyo Ngoma ffe twakwata Arua tumaze kukwata gavumenti kakati bwe tumala ensi eteredde nzira mu kibuga tubeera ne Kasirye yali eno ng'akuba mizinga emutundu nga gwoli eri mukwata Arua nokwata kasaba wano yayamba nnyo baba tukubanze ffe twafuluma nanga sekita yaffe twava Bulemeezi bwetutuuka wano eKagoma nebatuga nti mukyuka ate mukwate ebbombo tugenda tukwata enkambi y'ebbombo Nakasongola paka Arua naye before that bwetutuuka eKaluma nga ebintu bigaanye basajja bano bafuna amaanyi nga balaba nti waluyiti era awo twalwanirawo nnyo naye mukisa mulungi twafiirawo abasirikale endowooza batono nnyo era nemukulu Musale yajja lwajja netukwata bridge y'eKaluma nsonga baleese na zino emmundu nene zengamba zitulina ezo zikuba kilomita 5 ezo tugenda paka Arua
naye tutuuke pakwaki ne baga nti ate eggulu eganya ogwa ate muddembe bega mumala okukwata ggulu mulooke mugenda Arua ate tukomawo tukwata ggulu emala okukwatibwa tuddayo nze nensigala Arua ne bagamba waliwo mugenzi ne Sebagala olwo egurupu yakasirye bebaana abaana bakasirye abatendekebwa mugenzi era Kayiira banna abalwanyi baali balungi nnyo yo ne bajuwa sekita egenda Koboko Nyumbe bone bagenda ninga kasire taliimu Sebagala n'agenda naabo nensigala Arua okuuma ensalo za Arua kati bitumala okuzingiza bulungi nebigwa gavumenti yonna tumaze okumanya nze ne bankomera Kampala ne kasire najja ki e Kampala tandika okuwuliziganya mu ofisi za njawulo akola nange nkola naye nga ntuuka ku pointi ya Kasire tunsaaliddwa nnyo kintu kitukoze bubi nnyo naddala kaye muntu abadde nga bwayogera ne muzeeyi amuwuliriza badde baga nti Kasire mugwangufu naye nga Kasire bayogera ne muzeeyi agira ki amuwuliriza era nga wadde owula ayogera nti nze muzeeyi bwakola bwati nkakola bwenti ng'ate bwayogera ekintu kye akisimbako amaanyi aba akitegeeza so tagaana buganyi nga buli abayaga bano nti agaanyi akugamba ekintu kino nja kukikola era ajjagira ki ajja kikola era nga bolaba ebyafaayo bibadde kubanga baddeko director Barracks and Store abadde okimanyiiko nga yatwala amayumba gonna amajimu gali naddala muno mu Kampala mwalimu amayumba mangi bombowa nga yabikulira ebyabikozeemu Kasire teyakola manyanga gonna ku bintu ebyo kubanga mwalimu okutunda amayumba gaaliwo amayumba bagatunda nnyo gaali mangi gaali gabayindi yagala gamaje bagatunze Kasire avudde mu Barracks and Store abaddeko acting COT bayakulira ebyokutendeka mu magye gano agaffe babagambye nti emeganga tukyanyumya tiyajjange wange n'amalayo wiki alaba training zetugira ki zetukola kyebagamba oba ekiri mu programu kyekyo kuba amagye gakola programu ya mwaka mulamba buli sekita ne bagiwa emirimu gyagyo naye kati nga ne bamugwa kutendeka ngakiza okujjawo n'alaba kikyemugira ki kyemukola n'avaayo nadda ne bamugjawo nomwireki emirimu gyonna gyagizagira ki akola naye nga totuulako Kasiri kyadde mu luko olw'okutunda amafuta oba emmere y'abasirikale tekisoboka ebintu ebyo ekikupikopi ali tagira ki tabirina musajja mulwanyi abadde n'omutima muki mugumu amagye gano mazibu nnyo olaba abantu bambala ebitiibwa ebyo naye oyinza n'okubyejjako nga otala lutaami era bw'oba otunudde Kasire tana kiri awo kyekoledde nga walaba ofisa baki awalala nomukampala munasoza nti alinamu ennyumba yategerekaakiriya sirwaga nti yali musiru naye nga omulimu gwe fokasi eri guki kuweereza ku mulimu waliwe wanyumiriza weyajja nanywa obutunda no yabeeranga sikujja buzi ngajja n'amala wuki namba alabe ki kyetugira nga ndi mu training najja alabe ki kyetutraininga kituufu si kituufu n'amala okwakasa nti ki gamba oyo COT yabantu eno kati waali kati ndowooza aliwo aliko ranka ya Major General aba brigadier yatunulira entendeka ya infantry yonna era yavunanyizibwa era yakola ne budget ye negula ebintu byonna ebinakola mulimu gw'amaanyi nnyo era majamala baba tebakwesiga tebakikuwa oba ofuna information ki nyingi so yajjange wange n'abeerayo nagamba asiboga kino kirungi nambula okoze bulungi wano okoze bulungi another question tokyogeddeeko kubanga olina akatunda ako kegeri gye wakanyumizaamu kewamukubiranga nga talya mmere nga simanyi lwaki emiyembe amapaapaali amata n'amagi nga babigatta mama nabikuba bowa ne babiteeka mu firiji
ajja ne wajeyogana akagira asagane nanywa atambula najeshi nagenda bebe nga tebigwa mu firiji bwali uki bulamu ngali akatono nyadali kitono nnyo era kiki ndoza je washavuddeko n'obulamu okuba nti bakende n'okunywa sigara emmere gabadde mata embe papali nanasi tapanabeerawo baba wumuzalumu oba mwawumulalumu ayi okusonga era bwobulamu biwandiko biri esooka nawumula wamala emyezi 3 ate nagereki nadda so ate baali bawumuza baga nti abakadde mwena mugireki mumule tenga naffe twagala tubanze mbadde nsafizi emyaka 5 myaka mingi nange mpumuleko wakati nebaka nenzuku era odi bonagambye itisawemu wayogeddeko ku baganda babali maje abaali bamufaanana ennyo waliwo lefunaati yalimu yafuusi bamutta era ku mulembe gwa Amini oyo twamusaalirwa nnyo fena twalumwa omusajja muntu mulamu naye nga atambula agoma nga Kasirye ayitinga era yali yakasirye oyo naafa oyo gwe nali manyi nnyo Cruise naye nga yali omuvuzi wa nnyonyi nekimunyiiza so nagamba ekwadalina omutima ogwo nti bw'aba agambye nti nedda aba ategeeza nedda yesu aba ategeeza yesu bantu batono nnyo abatakyukakyuka ate bantu batono nnyo abaagala obukulu oyinza okugana wano nemukkiriza kati kino nagenda omukono ayogera ekintu ki kirala tutulola nti adda anyooma nnyo si kunyooma zisaaki tiosijja mukubira sauti ng'amanyi gyagize eki gyayise era nzijukira ku olwo ya teyajja nayo gyayise agamba abadde alina principle bantu ate Uganda ffe efudde nnyo omuntu kusanga abantu abana principle nazinywererako batono nnyo nga kyebagambye kikwatagana n'obubbi okwagala sente nono naye yafuna omukisa nti adda na connection ebweru abaana bonna bali bweru mukyala we mukulu ali bweru kati simanyi bana abalunze mbadde mukyalirawe Makindye nga naye nomukyala wange ono nga mu nyumba yali mwogo edweva we nembwaze ntukawo tunyumya ampa kuwalagi nenywaku naye nga tuyinza okumusaba nti ali awo nagangenda mufaamu kati wenaberera ekabamba namuwerezanga embuzi nalina mubende gooti yazagala nnyo lulyo kati ndoza lwendonokuwazaali ennungi nnyo nagamba mpantwale muganda natwala era dampita ogenda kufaamu nenze nga sina biseera mpisa sagala kutambula nnyo nga bomubuula waliwo nalwala awo kyamukola bubi neŋŋaana okujja mu ddwaliro banyanaze nebagamba neŋŋaana ne bamubuulira nti okyalina omusajja wo okuba bale nali wansi wa Kasirye mutwe njegambye Kapamba banjawo nga ambulance etuuse nga neyazzi bangambye ogaanyi kutwala bakonze mukama nkale tugende nandeeta basaba kundeeta ba nalifudde I don't know naye nga amagye gafiiriddwa waawo batwatumudde naye musirikale tawummula bweba bamunamu kye bamwetaaza ambuulira ate otaba bulinyitira kati naffe tuli wano okujja mpozi nga tosobola kutambula otawano lubaawo tuddayo tuddayo nebagamba ojja kukola kuba ate tusono tuzetegeera kino nokuduumira kuno tekwetaaga nti todduka buddusi nti kyetaaga obeere fiti nnyo bwotuwa ku madaala gano obeera ano nokola pulaani kinoki amagye go negaseetuka negagenda muki maaso enyesini bwekigwawo tugenda naye kola ntumusaaliddwa ate nga zebaga nti emyaka gigibadde ekya emyaka 65 myaka mitunzi nabeera ku 65 nalina amaanyi mangi kati 75 olidde so ye Kasirye tumufiiriddwa naddala nga abaganda
mutonyi kukyogera lwaki nakola by'abantu Kasirye adayagala nnyo Obuganda ne Uganda ate naafuna omukisa nga adayagala nnyo Museveni nnyo nno ng'era oba oyogera ekibi tokyogera nga Kasirye waali olidde obulamu bwa Kasirye bwatyo bwatweseewo naye kyamukisa mbi tuyinza obutamuziikako okuba bagenda kulonda mu buki bulonzi nga kati nganze abadde nsobola ntuteeka okuziika ku Kasirye abaana bange bonna bamanyi Kasirye olidde ndekonna abaana bali mu Bungereza bayingira maziga Queen nagala maje namu abaana bawerako nga basatu bana ba officers Kasirye twala tumuziikako naye katulinda bana tugatugende kugaba nedda ninga tusaaliddwa nnyo nenze mbeva z'okujoga ati nje mu mbuzi naye olamujjanga nga temuli ki nga tetuzze ku mawulire awana yayagala nnyo awana wamawulire mumumanyi yayagala nnyo nemugamba nti ebyo bisigiraki sagala nnyo bantu kugiraki nagamba jangu tujja kuba mawulire twagana esitole nemugamba nedda kuba nali mpandiseko nali nja kuwandika n'ekitabo kyange omusajja omunankola biroya gwe nakozesa siroya jeno wali ku rank ki waluwa wali oba nga ndi muzeeyi kino ekisooka wano ku kalenda wano awo nali brigadier awo nali brigadier awo wali brigadier wali gwe wali ne muzeeyi wali era nali brigadier atweyanziza nnyo tweyanzeege Meja General Ssebaggala tuyisiza mu bintu bingi nnyo ab'omulaba tuyinza kukkiriza nti Kasirye Gwanga General abadde ona musingo abadde muto ate nga muto nnyo 65 ku 75 difference ya myaka 10 naye tweyanziza nnyo tweyanzeege okutukkiriza okukyalirako n'otunyumizako ku lugendo olwo abangi ku bannayuganda bali ku TV yaffe SOT TV abadde batulaba n'emikutu gyonna babadde tebamanyi Uganda gyevudde mu bintu positive bankadde tujja kudda ate tulando nga Kasirye ate waliwo kapaati kesikozeeko bwajja emubende okuli obweru chairman 5 yatuukira wange nagamba tukoze temugamba tojja kusobola nagamba nja kusobola owulira olwo nemaze emyaka egi 5 nemugamba kale katugireki katugezeeko Kasirye yajjanga n'abantu yasooka nakwata bana abantu bawansi ababulijjo nasobola okubo ng'atambula nabo n'ebigere okusobola okutwala ekifo kya LC5 abawe dokita yaliwo yali tasobola kuvaawo nga si Kasirye era senga bana abalala tebasobola okugiraki kumujja ate n'atuyamba n'atatuswaza emyaka 5 gyakola yaleka Mubende bagiraki bamukabira Mubende mwalimu obubbi temwali makubo abantu bali tebagala kulima ebyo byonna yaleka agizeeki abisetize ate nze nange nabagamba Bembende mbagandize mwami nkoze naye mukozi wa mirimu tajjanga we mitiyana wali omwami ngaali musheero bawadde nnyo yenanyini sheero abampakanya bawagira no dokita wegamba tajjanga muzeeyi azze nga tagala kubeerawo kofe uno ero sifayo n'atabeerawo nga muzeeyi azze nange nabatulagamu embafuna mu kyembafunyemu bo nga basula tebebase baga nti Kasirye bajja kumusinga nembaga nti Kasirye ajja kubasinga era okwakana ng'agizeeki singa Kasirye yali ayagala okubeera nakati singa akyabuliko kujja kufa mpozi kwali nzeeki kwali mugiye kuti kuba teri yali azzeewo okukola nga Kasirye so tusaba Mukama amuwe ekiwumula ekirungi awumule emirembe emirimu gyakoledde eggwanga lye tweyanziza nnyo tweyanzeege tugenda kubanga twegatta ku Geoffrey Mugirwa agenda kubanga ate atutandisa ebyemizannyo omunnyo gw'ebyemizannyo era mu buufu obwo tubasibulidde wano tudingane ku tusaawa 5 tubagaliza olunaku olulungi mweraba for God and my country olina okumunoonya oba engule y'obukulu tugenda munoonya omukulu oyo story nungi anaebigambo bingi byatatugambye sigenda tukawa Mukama ab'omukisa bye bye